Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bonjour à tous, bienvenue. Ma course un programme ça fait son nom et son kumacha anti kasera kabalwa. On a sister faga madame Swabo, pani sabalwa yange no sala pe ku magazi kuba kwendi kulira. Agamba ndali muchala mufumbo. Ne tuka na njabu kana no mwami wange, munsonge zitalize mu zitanso bodisa kuba na ye. Nyera ne nkoma we waka, na ye muto wange. Kasera katolode ne batuka na ngamba agenda kuleta basajja. Sajja gwa agenda kuleta nga simumanyi. Katwalo yali mukwano gwa bba wange nankubirako na ngamba nno. Sajja gwa bagenda okuleta yebalo. Muganda wange gwa yagala okwanjula. Ne nkibuuza ku bazadde bange ne bagamba bote babitegeera bulungi. Wabula tulinda omusajja n'amulaba ku olwo. Muganda wange nengezaako okumubuuza musajja kigwoleete waka. Gwogenda okwanjula. Yazzaamu n'agamba kasita gwe byakulema ndeka ngezeeko. Olwo nno ne bazadde bange ne basitukiramu ne bamuwagira ne bangamba anti nze navaayo byagaana kati oli kagenda agezeeko sanga ye ajja kusobola. Saba kumpa ku magezi ba mikwano nkoze ntya? Bangamba omukolo oba ky'oba kigulina okubeerawo ate ewaka nkoze ntya ba mikwano? Mpulira kinnuma kimmazeeko eddembe. Sina bwe nnyinza kuyimiriza mukolo gwabwe. Naye mpulira nga ndi mu bulumi obw'amaanyi. Saba kumpa ku magezi ba mikwano nzizeeko kinkole ki? Wadde nnanobayo naye ate si musajja gwe yali badde aleeta ewaka ate okwanjula ewaka ate nga wendi. Saba mumpe ku magezi abalungi.